kusobira oli bulungi buli kimu kitambula bulungi nnyo ndi wamu ne Katonda wa Raga lunaku lwaero twagala tunyumye ku bintu ebimu biri mu tambula of course mu industry mwongeri nti twogera ku bantu abamanyi okuyimba bwe twogera ku muntu abamanyi okuyimba of course asobola kubeera ngaolekayo Katonda wa Raga ntegeeza Zizza Bafana ogamba otya Bafana ndi bulungi otya kyo kiganye tewali nnyo kiganye ekiganye twagala kulaba ggwanga nga lidda ku kiddako kuba nkimanyi buli omu alina ekyekibuuzo Bafana entalo zirina kye ziyamba mu industry munene mu industry etaliimu bayimbi ne mu industry erimu abayimbi ate bife baziba zakinga buli omu ayimba byanjawulo nga bazenga bazikola because tujukira ne ba na basatu betuina bakabaka betugamba ba BBC abo nabo bayina beef zeza bafula kino kyebali ne kimne zituuka wa kye kyabafula kubanga ruwe kintu kyamugane kyabafula kyebali ne kituuka wa ne bafule babalanga bana boy ne babiranga wizikid because abo solo kunga manti ne bafuka kyebali as in ngola bana boy jali ne ugane kyabafula kyebali wano mu Uganda wafe because bana boy okuliriza si bakabiwa ne wafe Uganda ne ku mulembe gwe tuliko kye kibuzo kiba kinafu ntino balwana ne bafuka kyebali kyogambo okulwana kwandi bade kwa batusa ku level ya bana boy jebaliko kubanga right now be of course but convincing ntino bali mu line ya nyinyi omuntu omuyimbi owakabibwa bujaino kolachi ngoma zokaka sense yo nanti joli mu nsi vaku bino kwanga bakumanya Uganda ne jotero okuchala ko wali Tanzania obulusi je wafumbirwa baje wawasa obe wali mikwano jo baje wakulira ko baje wabera ko ochitegera jo ine mikwano kati wali wo kubanga omanyikidwa mu nsi yonna era abantu bali tulaba Kenzo yabadde trying okulaba nga at least bendera ajikola chi nga ajikwata so mu mbeera eyo nti music ali mukudda mu reality oba mu kintu ekyaddala because ate ntalo ndaba tezikomyewo zine engeri gye zizze gowe kane ne the other side namwe temukwatagana ngamba fola fe tuna namuntu bali abateka ke ntalo ne tuzine tuzigoba ne tuziduka ne tuzewala ne tukola chi because waliwo omuntu ngola ato tosande kulwana naye oyine kitone oyine kintu kyoyino twala maso chi we chiri bodda mukulwano bo chivuddeko okitegeera ya naye nga ebiseera bisinga n'okulwana okuliwo okuva bino nakusooka mu kuyimba okola otya bwoti biki okitegeera ate ffe twazze biki yo respect yeetaagisa naye yo egenda kujja ku bantu abennyini nyini abasobola kurepresentinga okuyimba nga bona ogamba nti nno gundi gwe tulaba tulina abayimbi abawumulamuko mu kuyimba nakuva mu nga kituufu era bwetunulira legasi mu kuyimba olaba nti balina okudda mu mirimu emiki emirala bwetubakoma mubitwala ni serious n'ebiri serious bya ddala ya kakati wali utalo sofa oliwongojeko oruro ne manager Roger tuina kato Ras Spice ne Shiba abachala bano china ke kigendo kuba ye yanange anafuna mruno utalo Spice ne Shiba because tuina kubuza gwe because obitegeera nnyo kubano babiri anafuna mu button ne bo utalo lwachi kati tuli fena tunyumyamu nokuzama utalo lwachi buli muntu ayogera byanja bubula bambagamba omu yavayo na agambo na singa munentu omwe mulala agambo nza singo kuiba mulala agamba nza najuzo mulati akola mulala agamba na kula stage nunjo mulala like ba fans baga bachi create nze but sometimes ola bila daranga bano benyine bachi create nze mungabo nenze nchua byanja ulo abantu abane ku level je batuseko okulwana si solution kubanga singa abadde bachali bapu coming wandige balwana kola manya oba bichi ne baga kola dda just chimanyi nti no abayimbi wantu ino obuzezeze n'obuyisayisa obubi kati oba bwe bubalwanya bo beetaaga beekole ki beekube mutoki kubanga ekirungi ekozi bonna tebazaalanga bonna bakyali baana bato tebanafuna obuvunanyizibwa bonna tebazaalanga kale bayinza kubanga bobozadde k'omwana oyinza waliwo byoteyingiramu okitegeera kuba bintu byentala ebyo biraba bimanyi kwa creating awe embeera kola kati golaba Bobi Wine kamera ne bebe ku rubagana no kola yoke chivuru basatu oba babiri kati which kind of industry is that ochitegera kwanga abayimbi abato ebyo bya baba promoter babitekawo mbumu batolinge mukole chi ne kunsegenda masonga mukula goloza lwachi abula abambadda mbyo bufuzi bakola chi kuba bakuze bebayino no lozeri nero kwanti baita bantu kwa wakati baba nga bakuze baina kubera mentu ndi kamilioni ina shows ne bebe kuru ziri mu Uganda yonoba oba bali basatu baina shege na kubera nambole okitegera nga kale bi uniting industry bi abantu nga babiga mbara abantu olaba gunne gundi bakolegana lwachi fete tukolegana nebo tudda ogamba gundi ne gundi bayomba nga chaba fula abakabi bafuka bakabi kuyita wa oba bafuka bakabi mwe kuba baba kubanyo na mwene mukiriza anti bakuba okay ate gwo fachi ne ekitufu cheki ofachi ne spice ofachi ne manager Roger obulidwa ko gogama gwe mfana ko nanka kasa oyino obuzibu ne katogere nyo kuva wali wagulu
Just Nayo bato katoyaga la spice akuwe mukugundi ku music bigire. Babana bato nawe. Mufate kito. Abana bato mukuba bukubira bana agwa na wali. Ochaiwa akatandika verse. Industry no kumananti erimo industry erimo abantu abalwadde abetaage eddagala. Industry erimo abantu nga si bayimbi bastra baga za bayimbi okitegeera. Kati fe tuvudde wala nga batu tisa tisa bebo baroja ne tubaone space ya myaka egiwera. For them they want to see us cutting waliwo nga bono gamba nti kati roja namukwata ne mulonda eyo gye namulonda bingi nnyo ku bya roja ne muleta mu industry. Kalokuwa fe kubaze mmanyi nti nze ngeje ndi omuyimbi ate boddamu okwogera n'osojja n'oli okuyimbako kuba okitegeera. Kati ngamba akambale kaabo biki. Kati for recent mba ndi awo waliwo mwana Rita dance abo na baroja barita those were my bwe baba bana nja chogera bati they were my kids. Oshitegera, I taught them, I brought nabaleta mo light ya industry. I brought Roger, go and ask familia hiyo na, ubabuze, Roger ya music inga bafana, tamani, yalisha hila mibaruni bimikuano, jenzina mwingiza music. Yalia, baleta wali umusaji wa mchaina, yalia wala wali ngaleta mikoshi, batundia umusaji ya mikoshi, this drink akakunye kima ita mikoshi. Oyo umusaji ya ita mikoshi, na tandika u, office yoku wala senti ngolete chapa cho so they were those people abagela nga nibano nye biape yoko umuntu cha agalo muu wala ochitigira omuzulu otiambu ya inamu chinechua asu uloko la chenu I found him naringeze mukafako kaba itajia kalanda we mengo na musanga aline ba moti nga aze kunona senti ba moti zibe wala ba muisa jazibano nilao azikolechi watu wata nikilo kuata gana nanga babola senti munga ntu alayu jiba kola chi jiba wala senti nimuga bine mitu ya fibula habikula na ringenda kuata luimbalo luwa pomini na abantu bafe neziku wata neziku ba wetu wata nikilo kola chini kakana afu na spice buba kajia mwa ukana mtia kati ai chetuwa ya ukana of course nze na ringenda mbusiness zange zikola chini zidako I took these people to South Africa but atuke South Africa ngenda kuata videos ebi ntubi nji nyo bagai mbatu ya abantu bafu deba kwa de South Africa bako zechi kata mtubi ntubi nji ya mtubi maize no kuhulia ni babela na shocked. Nti Roger Naja Roger batwale mukwata gana bagenzi ba destroying the office yange button so destroying linyali yange yaina guy ba microscope and all these guys omwana go baita Kid Mosh oba go baita yali Kid Mosh na yetu ma Green Daddy those were my boys Sunday music Opa Fambo baba imbi banji aho bonna bali mu je baita Magic Town. Roji ya bonna n'abakwata yeno bigambo biyaba seducing oba biyaba gamba ndoza n'abalaga bonna n'abakola ki n'abachusa n'abatunuza mugoro ya kuba ntino we have to fight Bafana kati n'akwata bali abana basoka kunyimba mwawe nyimba Opa Fambo ne Kid Mosh abayimba bili basoka kunyimba mu luyimba yero ali luyimba choroba ne banyimba mu luyimba nganze je ndiye ndi ku mirimo jange ndi kubyange bibinga bintu kako bakola cho tuka wano Roji ata tusasula ati tukuba music wo Roji amugana kuli bingendo kula social media yange baji yakinze atali range jali ngandoza twabera ne Roji emyaka asi yo baji awere ebiri obe ebiri ebiri we jiti ebiri esatu bichi bwe jiti na bita akwata gane Spice Diana owulira mbona akwata gane ali ali no muyimbi gwa kwasa gwa management na kuita ko jo advising oba njagala kumanyawo kuyafuna Roger ye muntu ajje wa gamba Roger kale sagala nyo kuingira about personal life yabo naye na Roger ye muntu kale wanayinzo kujja na yogera na wichirate na yogera noli obachirala okitegera atenga azze kugamba kati yo muntu watyo ye muntu akubire simu wano na ku recordinga bwa malo ku recordinga na sindikiro omuntu ye nyine nga ye nyine yabadde gamba oshimanyi gundi yabadde akogera kera nga gambo mwana bichi okuye chi atogera kula nga gambo mwana basaba badde na tena akwata message atena ajisindikiro yo omuntu na gamba mwana uli abafa na tenga yako gamba ya kutadde mu bigambo olusi gwo byoyogedde olusi nawo dizoba omuntu oyo muli bichi okitegera ekitufu kiri nti dancer lwaki bamukwata ku lunaku lwo atenga bintu byaliwo even nebino, before nebino nze okuva yo katinga bino byogera ku bichinze siri nze siri wali abantu abatali wathe kokola ki kogerebwako azminga nze bwe manyi nechi nete okogera bino ebintu kwe kugama nti katinga rojo oli muzadde oli muvubuko okuze tochalimba no bana ba myaka asimanya asatu simanya bichitegera okuze wandi badde olowoza nti nawo ozala omuwala ngoyo Rita okuvayo na agamba Roger avayo mu voice note weziringa agamba gwe Rita totogera konze nja kukwata nja kutanje nja uja kusota sen nyingi eno brandi ya kabito jite zao babafana kati nganze samu kwata nga kwatu bya kola state bwatu bya kola voice note ze yali asindikira Rita ze za linkinga
ne spices zimu ziyazako na gamba gulita tuja kukwa tukuza tuja kusinika baba unsa baba feba kolechi nebo wali wabwe oba baba unsa ya tira umano ya fili wabwe oba wali baba unsa baba akolachi oba chie umano ya fili wabwe nefe ngatu wali kusaidia menutuba ulereza boba leme kusibwa ongambo tia mbugokera kumacho gambo mwala ya anjo gedeko nga nina videos nyingi zili kushosho media nga platform ya entertainment wa opinions about their show abantu mani nyoba juu thadi bani ba social iti bani abayo gira kusho ngaboto wabakuata Rita nojia na umu kuata kurunakuruwa show yange onjite gira luwa luo show nejuki nanti nzebio mbimala vyo nabiyo nabiyo mkutuwa mtu wa mwolashe mbimala anga vyo nabikoli kajuki lakubani naka tondo wa mani kati ebio nembimala nebakula chine bagira banga babali bali yeri sibale bagira tiba vyo nabiguaburu unji netula bango mwano ya vayo mkomera nenga abantu mchovola abantu mnaba baso kakubali against ba, Roger kwe kudu kakupolisi mbunu naba mjeyo ngorede ne polisi abantu mazo kwebuza polisi chikache eno ubushoga wote obasiba abantu nwane gwe echi Uganda chije nyama jinze nkuvulira mama kati Rita ali mumbera ki kubana mulawa comedy store wanga atakuba anti kati kuba baba muteka mukomera tomenje omuntu bakuteka mukomera te baba obo okula omanya anti chikiza ndi wakabi nina abalabi waluwa batanjagaliza kati na abasajja labaga manti ebyo tibabikola ebyo bo swala nduza wachirabye Eh tebabi kula tosuba kuvenno cha kendeleza manyiga spice. Mwe mumanyo baagalina. Ayinzo kuwanga agalina wamwe. Kaina manyi. Nkugambe. Ngambe uwo. Gwetebereza mwe ebintu betukola. Ekikulu mwana bana Uganda mwe mutwe nenda facts zotu ino zogera rwansonga mukolechi. Mukwano gola ba Juliana bwato bwaimba. Gojiana olemu labe konga azake nyimba zake nyimba lwacho oloza ali ku top. Lwacho oloza ne bwaba mazemi yake biringa tayimba agena nakube chifone chijula. Mugende bane mukoleko ku research mugame na abayimbi muchimanyi music acuse because gwe tunja Bafana avudde lita ina yiti bichakubye kanivo na netuka genda ku Google osa otakema chigambo dancehall kanivo ku kanivo zebagenda kulita zona eya penzo kugweta mu namba mwengena kwela mu namba 2 oba 3 oba 4 erojja jabo gwegenda ku oteke mu Google dancehall kanivo olabeze bagenda kuletera nti twakajikola iyo naye trendinga Nashibaga, na mimi sorry, nespaisa agamba ya kula shenu. Ndaba yogwe, mbaku shoze balangile miezi mukaga, ne mugenda ne muno nyabuli omuna haba langile, buli omuna haba kubida kalango. Omuyimbi wadla teba kukubida na kalango na awe. My friends, things are changing. Katuli kumulembe mulala nyo. Juliana avudeli nga taina yiti na kubachisamu na wali na juzao, abantu na baba goba, nga sheri kusente meka. Goli kumutualo mituale evili, joli kolangile miezi mukago, inaba sponsor, abantu baguze tiketi, bako ze chibichi. Overio yamba dobutete ito yimba. Obwakabi chachiba obwakabi tebuli kunguru boyambale ngo yino roza mboli obwakabi anti nali menyanya solo kufuna sente nakunganya abayimbi na juze rugogo gocho gamba shozi nezi badde rugogo mbuno zonna mbuno bakabi abantu bawulye gumi nebeda mbwagala nyibenga byose mwagala nyimaka chitufu betuwagala kwa tukoyo kubanga tuuliza babiyose ngatatu ina abana abawono goyimba ngabiyose roba biyose tunadamo muuliriza tegera wala performance ya Space Dana Najira bakubutambira kwa saliwo. Lwakwa saliwo. Ah kati nze sijaji nga bantu business zaabwe. Nze sinze njaji nga music business zaabantu.